Oluvannyuma lwa poliisi okulemesa bannakisinde kipipopo okugenda mu maaso n'olukungaana lwabwe olw'okwebuuza ku bantu olunaku lw'eggulo, bannakisinde baakedde kuyita lukungaana lwa bannamawulire okulangirira ekiddako. Bano ababadde Kamwokya mu ofiisi zaabwe bategeezezza nga poliisi bwe yazinze ofiisi zaabwe mu kiro ekikeesezza olwaleero era ne baako ebintu byetwala. Baatuzinzeeko wano ne babba ebintu byaffe, ne babba empapula, ne babba pikipiki ezibadde ez'okukola emirimu gyaffe. Ebyo byonna tebitukanze. Bino poliisi ebisambazze ng'egamba yafunye okubagulizibwako nti waliwo abavubuka mu kisaakaate kino ababadde n'ekigendererwa eky'okukola obutabanguko era nayo n'esitukiramu. Bulijjo tufuna amawulire ng'ekyo nga tutambula nga tulawuna, batugamba nti ababbi bali eri, abantu bali eri, bali wali babanyaga. Kati ku luno naffe ne tufuna amawulire nti waliwo abantu bali awo mu kifo ekyo nga beteezeteeza okukola ki, okwenyigira mu bintu bimenya mateeka. Ne tugendayo ne badduuka ne balekayo pikipiki ssatu, ne balekayo njaga ne boxing gloves zino gye bakozesa okukola ki, za training. Poliisi eyogedde ne kubamu ku bantu be yakutte eggulo ng'egamba ekyakuŋŋaanya bujulizi eryoka bamwe basindike mu kkooti. Mu baakwatiddwa mulimu n'omwogezi w'ekisinde kino Joel Ssenyonyi. Twakutte abantu 45 mu kikwekweto ekyo kye twakoze jjo. Jjo abantu 5 twabawadde police bond ne bavaayo, ne tusigaza 40. Abo bakyali mu kadukulu kaffe, tukyagenza mu maaso n'okubasunsula. Naye tugenda kubavunaana omusango za njawulo. Aba People Power bavumiridde ebikolwa bya poliisi bye bagamba nti byasajjudde embeera. Obuzibu bwe tulina buli nti tuli mu kudiringa ne gavumenti etassa kitiibwa mu mateeka, etalabawo mateeka. Pulezidenti Museveni ng'ali mu kutalaaga yonna yonna ng'atambulira na mu luguudo wakati nga tewali ambulance, tewali sniffer dog, naye ng'atambulira mu kkubo wakati tewali amulemeseza. Naye ffe agenze ne kuleva egamba nti tusobola kusinkana wadde mu nnyumba zaffe. Yes, tewaliwo muwendo gw'abantu be nteekwa kwebuuzaako era etteeka terikkiriza kakiiko ka byakulonda kumbuulira bantu bameka be nnyina kwebuuzaako era mbasanga wa mu kisaawe mu bikaali. No, etteeka teringamba bwe lityo, lingamba kutegeeza kakiiko twakategeeza, kutegeeza abakulembeze ba bitundu LC twabategeeza, kufuna kifo twakifuna. Mukogerako naffe olunaku lw'eggulo, poliisi etegeezezza ng'ekimu ku byaganisiza olukungaana lw'eggulo nti lwabadde lutegekeddwa mu kibangirizi. Bannakisinde ki People Power newankubadde bagamba poliisi terina tteeka mw'esinziira kubagaana bakugondera ebiragiro byayo bakuŋŋaanire munda mu bizimbe nga batandika n'olunaku olw'enkya mu munisipaali y'Erira. Olunaku lwaleero tubadde tulina okugenda mu kitundu ky'eggulu nga bwe pulogulaamu yaffe bw'ebadde, naye ttiimu yaffe eyatusooseeyo etegeezezza ekifo kye tubadde tulina okwebulizaako ku bantu kyetooloddwa amagye ne poliisi. Batandise okuba n'okutulugunya abantu bonna bonna. Tetugenda genda luggulu leero, naye nkya tubakakasa nti tugenda Lira kubanga yo consultation yaffe efaanana ng'eri cleared. Baba tuze mu kitundu ky'e Kasanga tewabadde wategekeddwa olukuŋŋaana luno. Tiyagasi abayisiza bubi nnyo. Mulina omwana w'emyaka 2 ategerekesa nga Enora Valeria. Ngenda oyingira mu nju, omwana akaaba, ngenda okuddamu mukwatako nga ndabanga afudde. Nange ne nziruka, ngenda okudduka n'osobola yitawo, akaaba mubisebise. Bazadde b'omwana ono bagamba tebamanyi kyakuzzaako kubanga omwana waabwe tali mu mbeera nnungi era nga yeetaaga okwongerayo okwekebejjebwa so ng'ensimbi zibeekubya mpi. Naye amaaso gano go gaagaanye era okugamba naalabe omala kolawo oti. Naye ng'amaaso g'omwana gaakyuse n'okulaba lutalo, taagala kuyonka. So nze ndi mu kutya kuba simanyi kyamutuuseeko mawugwe. Yo poliisi etugambye nti tennafuna kwemulugunya konna mu butongole okuva eri bazadde b'omwana ono. John Cliff Wamala, NTV Akaongeze.